Mba ndi mu Kristo leo tugulidewo programu lile dobozo na kuolwa lero nkubuza konti wa suzotia no. Buli mwaka hawa Kristo bakungana okusaba okwebaza aina okujukira emirimu gya misa na abaleta dini mu Uganda. Kale nolwa lero tugenze kuchawo kisimula kapeke kisangibwa mu district ya Nakaseke okweta wa misa yokujukira misa na Reverend Father Paul Osera okubamba Komboni Missionaries ngono ya umula. Okusakunge na kule mbiram Reverend Father Deo Chibirango, bwana mkulu wechigo cheka peka, ngayami wako wa nadini ya balala. Ya pati lineria mwana neria moyo mtu kirefu. Amo Luganda, mbani liza nesanyo mchikuru watine jeto kufu. Elema ya mukama wa Yesu Kristo kwa gala kwa katonda. No kuseki mwebya moyo muto chirevo bibere na mwena kuzonda. Kamba sabe mujira mutula ko katono. Boyoke na kuba misa ne abasinga tumanya mansi ne mapeera bajukire nnyo olwokuleta eddiini kuno. Kale no katugende wa Father atubulire kulambo misa ne Paulo. Omukama twagala okusoko kumwebaza olw'omukombo niyo ye nvumulo gwe mulaba wano. Afika de chipana y chencho chiti. Paulo Serra. Como camoy. Comisario en Gayo Mulaba y Areco Mukururo. Left an impact, left a mark. Omukururo go na guoleka. Mumuami no muchara abadi wano. Mulaba. Miaka na mwetano nga bafumbo na yengo omukulu ono yakola omulimu ogwo n'abagatta ono n'afuuka omusomesa w'emyaka egisukka mu 25 n'akolera mu Paris yaffe ey'Abaled of Africa Mbuya ne bakola mu bitundu bingi. Father Paulo ono katika mu yaliyo ne kasala nnyo n'amaanyi ne bamulonda okubeera omukulembeze w'ekibiina kya Komboni Fathers wali Mbuya we yasinzira n'atandikawo Scholastic olw'ennyumba ebagunjulira abaana baffe even pre-novitiate na novitiate kati eri e Kenya Katonda bwakuwa kuweera ddala teteyekka nze neewuunyiza. Omumisa ningono Paulo batono dala betulina eracho bala bango mukuru wabwe mugunjizi wabwe Komboni Daniel Komboni yali agala nyo kuja mu Afrika Sudan yona yona yali agala ajiwe kibanjiri najja mu Northern Uganda kakati ba Komboni bakola bulungi naye fa abaana babo gabe tuyimba fe bazukuru bani fe bazukuru ba Paulo fa abaana be fa bamula bako fa bamunyumirwa fe be yaleka mu maka fe be yagatta. Fabatekateke kijaguzo chafe. Fabaga abatekatekwa okufuna obufumbo butukuvu. Nga tujukiroyo. Na abatumi abana bafe Paulo ne Paulina. Mwulire tu. Akagaluka no kengendo kubawa. Abasinga mwa akawulira. Naye atingana amawuli. Yagajja mu mukuto. Waliwo aboluganda batano. Nga bali awo beewaana. Aboluganda abatano. Bewana nga kabuli omuli ewanira nnyo ku munne zengalo zine ttaano engalo zine ttaano ensajja eno gye mulaba ye yasooka okuwewaana niginigamba engalo zonna zonna zibyengala nti mwe mwepanka nze Katonda yantonda nga ndi omu yantonda nga ndi munene ate yantonda nga nze mbakulembera teyangata nabwe kubanga mwe mwewulira yantonda nga ndi omu anti laba engalo eno bwe yakula. Never did you know what is the way to Bamu Garukujaku Mabazi? They say, Wam. Yes, I got a citizen of Sajano Yadu, Katone Mutunda Gamunena to Singa, Arieka, Tiamuka, and Afi, they are getting it too. And got a Yoku in a vibe.
Eganti ya, wewe panka panka, katonda, ani wanatusinga. Nze nina experience, nze nsomesa abantu, nze ndaga abantu bulichimu, bobo gamati, omuntu bwabula nti kuatawa. Bulijojira nti kubo nini, bulijojira nti kubo nini, nze kati nze nina experience. Inga leo neyo neye panka. Akati wamano chandile chitufu. Inga leo kusatu nevayu. Nega mati mwababi limwe panki lachi. Mwiza mtio tuwe panki lachi. Kwe mwuro uza netulibani. Nemwe panka panki. Mbugwe katunde akutonda angolimu nene. Mbugwe akutonda angolimu shomesa. Gula gaba atumbo songa busonzi wana matuleba gomelela. Nze ya tonda ngamba singo buwanfu. Atewe mbamba singo buwanfu. Nze ntunula butunuze di nze mba honi obubeji. Nze di na experience. Mubate muna bakula bachitunga na chilabieko. Gendo tuwa. Wamena. Msajyo no muwanvu ya tusinga magezi, fena fena tulibu nakampiganya ya tusinga. Engale yo kuna nevayo. Pekati bandu batuwe panki lako, ono alieka, munene ya geja, ono mbuye musomesa ya lagaba antwe kubo, ono mbuye asingo muwanvu, naba gama tibandani. Baibe yoyo na yunaje musomaku linunakule omugenda mkeresia, enyimba ze muyimba, esirali ziteka kutu. Teziliteka kukwagala. Kakati wali ziteka kukwagala. Kwe tuba tugenze mkerezia. Okugatiwa. Nukweze miaka ana mwetano. Empeta bajiteka kungalo. Omenga empeta bajiteka kungalenu. Chitekeza ze singo kukwagala ze bafuga. Awatali kukwagala bine vyo muamfe vyo musomesa. Na genja katibini kukwagala. Vya abuelele. Ze mbasinga. Ente engate yoku engale yoku tano munange ya uliriza da bijita jendo jite melibo wa digalo mugamba muruzungu uliriza la jine batu nulida ne batu lagati mune panka mune kulachi ono muamvu ono igubateka kempeta ono ya tusomesa ono alieka na magamba jobeda mwogela kumukono gumumumo uli kujiba tuchimuchi mune pankila kakati nze mbasaba mugatebi batu bine bibili mwemu bigata wetu ne tutambula nga tugenda mu maso ani abakulembedde era ani abasika kakati engaleno etukulembedde era etusika ye mukama waffe Yesu Kristo oboli muwanvu oboli munene oboli musomesa oba wepankira ki Yesu Kristo yakusika mukama abere namu. Tuchagina maso ne mise yoko jukira obulambo mmisa nono, na yeka nkumuze muko na uluimba luno. Yezu mwana wa Maria, nolu vanyuma, tukomeo. Yezu mwana wa Maria, azukite mutitika, ama Kristu baja. Oh, Maria,
kali mu luyimbo olwo okuva ewa St. Donald's Choir eya Jinja Kaloli. Katweyongereyo ne Nalongo Namugwanya Anna Ogwapas ng'atubuulira engeri gye babeeranga muno omumyusa n'ono anti bamujjukirako bintu bingi ddala. Father neeyanziza omukisa guno amannya agange nze Nalongo Anna Namugwanya Ogwapas nga nkolera Kampala naye ekikulu mu byonna nyimiridde mu maka ga taata ne maama ate nga nzize ne baganda bange tuli bangi mu tenti eyo fenna twayita mu mikono gya Father Sarah. Father Sarah yali chaplain waffe, yali taata waffe, yali mukwano gwaffe. Father Sarah yatuyigiriza ebintu bingi naye ekisinga mu byonna yatuyigiriza okubeera awamu. Yatuyigiriza okuweereza nnyaffe Kereziya. Father Sarah twatambula naye ne twetoloola Uganda eno yonna abantu abamu abasinga awo Karamoja, Kotido, Moroto, Fort Portal nga tutambula naye. Twakola naye ebintu bingi n'agenda e Italy n'akomawo. Yakomawo akabanga katono okutusiibula ndowooza naye Uganda yalika. Uganda era bwe yakomawo yatugamba nti I'm back home. Father Sarah yayagala Uganda n'omutima gwe gwonna, yayagala abavubuka, yayagala Kereziya, yayagala lay apostolate. Mu misa eno mwawadde muno okutukuza obufumbo era nga bakole basazeko eki nabo katubalabe. Program olire eddoboozi ekyagenda mu maaso wabula kankuwumuzeemuuko ate n'oluvannyuma tujja kuba tukomawo.